Banange, ekigambo ekyo kitegeeza oba mukwano? Eh. Kasooka otugayiremu kyogamba oyo ye muto. Iye. Embeera ya lukundo. Ah, Nze nasanze bali mu kukundana. Ng'olukundo bali mu kukundana. Nze mu Lunyankole nakwatayo kimu. Kiriwa? N'ayanga. Naye omanyi kyekitegeeza? Omanyi kyekitegeeza? Ndowooza nakyo mukwano. Aa, awo ba kitegeeza nti nja kukkiriza. Kakati ziwa Eh? olaba otya mwanyinaffe, tumuweeyo? Bw'aba munnange yamutegedde, ate tuba tulina ekyomukolera. Anti tulina omutegeeza nti eno mu Buganda enkoko awulira mu ku Luganda. Naye aluwulira? Sabiwulira bulungi, naye engeri gyanjagala agezaako. Eh, muko. Esebo. Gyebale. Kale naabugira. Aluwulira. Eh. Mbadde neeraliikiridde. Obwedda nga ŋŋamba, ate kwegamba nga nsonda bigambo, ate munnange muko ati mukasheshero gamba kimbwenu, nga nsonda bye nnaayogera. Embwenu obusera. Naye engeri gy'amanyi Oluganda, katuwaye muko. Esebo. Weewaddeyo, oyagala kutwala mwannyinaffe? Sikwewaayo kwokka, naye mutwala. Nimutwala. Omwagala? Nimukunda mazima. Agambye eki? Obugalo. Agambye ngu ajja mukkiriza, mbu amusobola, mbu amutuuka, tamusagalamu yadde.